Mugyebaleko mwenna gye muwangalira, kansubire muli bulungi. Bane, watchinga this video until the end. Abaana mwenna abataasoma naye ng'osobola ofuna obudde, ng'osobola okubeera nga ofuna obudde bwo ggwe nga ggwe ne weekolera, oba oli mu kiyumba oba oliwa, funa obudde bwo olabe eno video until the end. Bannange, abantu abasinga tebamwasoma nnyo, naye ng'ate omanyi Oluzungu, osobola oddusoma, osobola odduwandiika. Waliwo wano eno gundi bagiyita World English Institute. Nali nagyogerako dda, naye kati ngikomezaawo nga mbalaga step by step, kubanga Abannayuganda ebiseera ebisinga temukimanyi nti bino ebintu bino eno waliwo ebintu ebikuyamba nobeera ne busatifiketi bwo. Ne woba ofunye omusajja ng'oyinako diploma, ng'oyinako ka certificate, munaye tagenda kuyisa bubi. Ate ekirungi ekiri ku eno certificate nti zino certificate w'ozifuna osobola okweyongerayo. Kati ffe we twagitandikira twali twagala abaana mugende paka mu America, mugende mu mawanga, kubanga esobola, w'omaliriza course osobola okweyongerayo n'ogamba teacher wo nti kati njagala kweyongerayo, ng'omalirizaako diploma yo n'ogenda ku ki, ng'oyagala kweyongerayo ku bachelors, ne bakuwa essomero n'ogenda n'osoma. Katonda n'akuyambira awo naawe n'okola kino okikuba. Kino ekintu kirungi nti ogenda kubeera nga abasomesa ab'omu Amerika be bakuyambako. Kati tugenda kikola tutya? Jangu, come with me, tugende. Genda ku Google yo, owandikemu ekigambo World English Institute ku Google yo. Ekino bwe kiti bwe kigenda okujja. Eno gundi eri free, ojja ogikwatemu. Wonoogikwatamu, kansubire obugambo tubulaba bulu, bakugamba free English lesson. Kati eno gundi, it is not only English, kiri general. Ogenda kubeera ng'osoma English, naye si bizibu, bintu byangu obisoma. Nange kennyini nnyini, by the way, mbisoma nze kennyini kamwa koogera, era nina certificates zange ziringa 6. So what about you? Omwana ali mu kiyumba, oli Uganda, do this thing, it is going to help you a lot. Nga nze wendaba, 'cause you never know, opportunity esobola okujjamu naye nga ate olinawo ka bu certificate bwo. Kati jangu wano eno, eno gundi ya bwereere, ekugamba improve your English writing, reading, writing, listening and speaking. Jangu wano eno, ate nga it is absolutely no cost. Jangu wano ogambe sign up, oba okitegedde. Woba osigninga up, jangu wano oteekemu personal name yo, teekawo erinnya lyo lye banaaba nga woba omalirizaako certificate gye basobola okukola ki, okuwa okugira. Kati bw'oba nga gwe Namuddu, teekawo Namuddu. Katujuze naawe. Kati wano eno maliriza okujjuzaamu, kansubire tubiraba. Teekamu erinnya lyo, oba yeggwe Namuli oba yeggwe Anet, teekawo erinnya lyo Anet. Oteeke wano erinnya lyo ery'ekika, ye family name. Teeka wano nation Uganda, oteekemu city mwoli, oba oli mu Kampala oba oliwo, oteekewo. Oli mu region ki? Oli mu central, oli mu northern, oliwa? Ojje wano eno okwate email address yo. Nabalaga engeri we bakola email address, oba wo openingawo email address if you don't have. Naye eno email address, making sure nti oteekamu ne password, kubanga bagenda kusindikira ku email yo, ne certificates zo zigenda kugiranga ku email ng'omaliriza okusoma. Kati bw'omaliriza wano eno ng'ogitaddemu, ogenda kujja wano eno ogambe submit. W'osubmitinga, batica bagenda kubeera nga bakuweereza work everyday, everyday. W'onoomaliriza work, w'onoomaliriza work. Bino ebintu birungi kubanga oyiga. I have really learnt a lot, I'm telling you guys. Kati w'onoomaliriza, work mungi, sijja kulimba. You have to be, kisinzira w'oyagala submittinga, woba oteyagala bw'otyo, gezesaako olabe. Bannange, bino ebintu kati kambabuulire ekyama. Bapasita abasinga bino ebintu gyebiri, eno gundi tebagala gibagamba, baagala baana baabwe era ogenda okulira omwana wa pasita gundi yagenze, omwana wa gundi gundi yagenze. Bapasita abo babikuumira omwo munda, era wobuulira naddala ekyaki z'abalokole. Bambi mugezeeko. Kati kambalagekoko ku certificates wano eno. Certificates ezisinga zitunula bwe ziti. You can imagine nga certificate yo wano eno yezzeeko erinnya lyo, certificate of complication, completion, biki biki bwetyo. Kati eno certificate zijja nnyingi. Kati nze eyo nagifuna, eno nagifuna, oba okitegedde, ziizo zigirako amannya go. That is how actually the certificate looks like. Waliwo eza green, eyo ziraba ziizo diploma. Bannange, I'm telling you the truth, this thing is mwa, is kawa, is so so good. Aha, izi zino eza green, eyo nayo nagifuna. Elementary course nagimala. Zino zonna zenkugamba nazifuna, oba okitegeera, nazifuna ziizo, okitegeera. I got it myself, okitegeera. So what about you? Zigire, zigire, zigire. Actually, it is so good, I'm telling you the truth, it is very very good. Kansubire mugiraba bulungi, Mugiraba bulungi. So temwekubagiza, togamba nti saasoma, saakola kiggwa. Oluzungu olusobola, bw'oba nga oluzungu olusobola, muganda wange, kikube, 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 oba okitegeera. Banange, ono sigenda sukkawo. I love you, may God bless you. Ciao, ciao.